ate bulambalamba kati eno nayo tugitandise okuva mu Fredex Motion Pictures ne The New Era bebagenda okubanga bakutuusaako olwaleero. Fredex Motion Pictures presentation Alukabe Frederick Filimo twolekedde Tesuwa Muto amanyidwa nga Namwebe Aisha Jamira Zahara naye ku lutimbe mpolampola Bidandi Nurudini ku lutimbe ono bamuyita Kiregeya Rokitoyo Nsubuga Shina Gloria naye toyina musubwa Abdu Nuru Kalimu Lwanga Masavu Jero ne Kigunu Abasi bonna mwene etandika Sega wa John Bosco twolekedde kina Uganda kyaffe ekyolwaleero Frank Tamale naye ku lutimbe Edembe ly'omuto ye sinema etandise Edembe ly'omuto kale nga tesala bagikunyumirize omuwandiisi ate nga yina nnyini lugero Tamale Franka Nsubuga Shina Gloria n'abeera omugasigasi Lukabe Frederick n'akola ku kyamaloboozi Pauline Hope n'abeera ku welfare location n'abeera Kigundu Abasi omutumi w'amannya n'abeera Frank Tamale Lukabe Frederick n'abeera producer for Kontiko Tamale Frank n'abeera director. Eno sinema etandise Edembe ly'abato oba Edembe ly'omuto. So muna Edembe ly'omuto mukugitandika twatandika n'ekikumi ekigenda baaso n'okulayika nga waliwo ali mirembe egitabise okubanga byemutabuseeko tugenda maaso omanyi ekintu ekiba kikututte ekikumi Edembe liba likuweddeko kati ne bamusena bali serious walula ne bateeka eno mukazi wattu bwe yali adduka ate we yaddukira waliwo engeri y'akasikosiko so nga tegwali muzannyo bano baali bakwasi b'abaana baali bakwasi b'abakyala mwana muto nga gali serious nnyo so nga nagamba nti omuntu akwata omukyala asobola n'okubeera omutemu mu ngeri emu oba endala egenda maaso sinema etandika kati yo nga tuvuddeyo tutandika tuti kizibu tekyogerekeka ono omwana ow'obuwala ali wano akaaba buli kiseera kati muto mune kyava mubuuza ki ekikaabyanga bulijjo mune tekyogerekeka omwana ow'obuwala Tina omanyi Tina kati kino nkitandika ntya yagamba simanyi bwe ngenda kitandika kyogera kubanga kiswaza kyekyali kiswaza tepanga buli kirankozesa amawano ye kitaawe buli kiro amukozesa polisi kyava mugaa tugere ku poliisi kyava gamba nti bwengenda ku poliisi ate kiba kifaanana bubi nulira muto wange kubanga ate bwe ntunula muto wange tate banamukwata ne bamusiba oba myaka 7 omwana oyo muto wange ngenda mukola ntya kubanga mama wuyo yagenda ne kati ekyogenda kikola otya eringa eriyo ebizibu ebiriyo tugenda okulengera Kiregeya alina Kigundu Abasi bava kutuusa ku mwana w'abandi ogw'obulisa maanyi tugende mwana kino kiwedde mwana okimanyi nti katutegere tumyoka lyawo kati ko Kiregeya nti okimanyi nti katukenze katuzize feesi enkya kagenda luleekaana omugezi amanyi tukanyige bamaze kwata omwana w'abandi ng'ate batandika mumiza musu Kiregeya alina omutima bw'omulaba afaanana gwe mutima gwalina munda mwana w'abandi nga bamutuga bamaze omutuusaako gw'obulisa maanyi nga bakwata ekkubo nga beeyongerayo mukazi wattu ogumutugisiza baali amaze obeetegereza kakati oluvannyuma lunaku 2 nga ziyiseewo eno sinema bwetwe tugitandise Kiregeya ayita ne munne Kavulumba yayita ne Kiregeya mukulu naye alina ebyokola bakozi ba bikolobero ku kyalo kuno bakwasi b'abaana kyokka ng'ate n'omutima ogusaanyaawo bw'omulaba afaanana Kiregeya oyo mu buviiri era gwe mutima gw'alina yakola ku by'okutuga ali ne Kavulumba babeera ku kyalo kuno tulabe leero Edembe ly'omuto lirina kubeerawo litya era lisaanyizibwawo litya senga oba olina ebyokolo byokoze
kati gali wano gayimiridde ne waleeta obwana mujebale kale mulagawa bwana bw'abandi bubuno buto sooka ojje kubi bano bononefu bakwasi b'abaana n'aketolozaamu awo saako kajja kukola laba akanaakola kasitulamu awo kawezezaamu kiro nga 6 n'ekitundu era ye kavulumba n'akalya kavulumba akaliddewo naye nga myaka kyegyo nebibadde kiregeya tomalirawo gwe tomalirawo akana kabandi akato sineme netandise bagiyita eddembe ly'omuto era nga twagala tulabe eddembe ly'omuto bikola kye birimalawo mama pulosi kiki anti pulosi abadde tubadde tuva eri mama pulosi agasajja ne gamukwata aluwa gamututte eri mu nsiko kakati ono yali maama w'akaana akamanyiddwa nga kapulosi era kali ke basituddemu nga kaweza ekiro 6 kyava akwata ono amusobola omulagayo wagye bibadde so nga bambi mama ne waleeta 10 mukazi wattu alabikanga atagenda kutaasibwa kubanga buno bamulese nabujje simufungize bamuleeta nabujje simufungize era nga bamuleka afumbya miyaji mukazi wattu ajja awenyegera mpola mpola golumaze okola ebyago negakwate kubo negeyongerayo mama pulosi agenda tuuka ku pulosi obadde ki pulosi nga nokunga awunze yetagatwalako mu ddwaliro saba akavubuka ago agabiri kavulumba ne kiregeya gafuuse ebizibu ku kyalo kuno tegayina sayizi tekuli myaka gye gayisa mapulosi yakaaba kyana kye nokunga kiwunze eddembe ly'omuto biki ebiri mu malako era biki byolina ogenda maaso n'okuleka nga okola omuto yasobola okubeera n'eddembe lye yayolayola pulosi asobole okutwalako mu ddwaliro naye ng'embeera pulosi gy'alimu eraga nga si nnungi okutwaliza awamu kati eno eriyo waaba yalidde eno yalidde namuŋŋoona sere zange zirwa Patrick lete sere zange sara muzanyo Patrick osaaga ojalete sere zange zirina n'ojula ogutuga ate nga tegunakubulira sente zo empeno zinyingoma ze zange olwaliro genda zimpa zirina nze bw'aba yazibye zino yabibbidde Patrick yogera mangu mpa sere zange Patrick bamusibye bulungi akandooya wali eri talina gyaddira ogenda kumala wiiki seza bbiri nga talina kyoya tolina kyolya paka wolaga sente zange ekyo kibonerezo ekigenda omuyambako okujjukira sente gye zabulidde ewiiki 2 nga teri kakukomba ku muntamu naye manyi Patrick sezange jazimpa bakirobba naye olwaliro wabyemu namuŋŋoona twasitadde Patrick ngamba gwe Patrick nze kanula amatungo oli eno nga mpulira kangende ngiyeemu ku levo y'ekibonerezo kirabika kino kiremereddwa kagenda asobole okukyusamu ku kibonerezo kya Patrick eno alina okulowooza nnyo ng'ekibonerezo ky'okubirira kinaba kusembera egenda maaso Patrick bamukoze buli kimu kyonna oba oliawo senga sera badde azirina yali badde azoogera balina engeri gye bamukanyazeemu boyi ng'olina kuba mubi nnyo omugumu obutoogera kwako akandooya kati tudda ku booluganda ye mwana akozesebwa kitaawe tekyogerekeka naye nga bwe tebwekiri wama baaba wama pulosi agasajja gamukutte alina kitwe kye kiwitini naye nga kitegeera buli kimu ekigenda maaso
Mbuga mtutene mukikone gamukwata. Agasajja tegajja kukwata owulidde? Kyava mugana naye gwe teweeraliikirira. Agasajja sijja kukkiriza kulayika nga gatuuka kugwega kukwate. Mukazi wattu yakkiriza ekibabwa ekimutuukako kimutuukeko ku lw'akaana ako akato. Era y'ensonga lwaki agenda ku poliisi basibe kitaawe, olw'ensonga eba naasiba kitaawe agenda kabeezaawo atya. Wadde nga mama yagenda. Ye mukazi wattu Gafuba okutaasa. agamba nja kusinziira mu mbeera yonna nkutaase. Ha! Ekibonerezo level namba 2. Patrick ajjukira sene zange Patrick. Paatu. Tonnajjukira. Gano amazzi kasita googa ekimidde. Second phase. Second round. Ojja kujjukira sene ze gye wazitadde. Kati mbu office atukole ki? Patrick nze dda mangu engulu. Oba ofafa ng'amutuga. Ekyo nakyo kika kyakubiri ekyamaama. Omwana bw'aba akubbye tolowoozaamu nti waliwo w'olina okukoma ku kyokubonereza. Naddi ekidomola kyonna kyonna n'akimugondomolako. Tugenda maaso ne sineema etandika nno obutandisi gye bayita eddembe ly'omuto. Wano eddembe ly'omuto bwe wali mumazeeko dda. Era maama buba busungu ki nabaki obukutuusaawo. Okwo kuba kuvudde mu Sente zange ezaagala. kuba kuvudde mu kubonereza nodda mu kubonyaabonya. Omanyi eri abato bakola ebintu nga tamanyi watuuse. Naye kakati okwo kuba kuvudde mu kubonereza omwana abbyeko obubbi awaka. Okwoba ogenze kutandika mu kubonyaabonya. Tudda ku mwana muwala Nsubuga Shina Gloria original names. Kino kye kitooke kiwitini. Kati kiki mulwanyi wange. Obadde omumiisinga. Iye. Abanange kwaganyuka sister ka. Maama waabwe yagenda. Naye maama oluvannyuma yavaawo. Taata yagaana okukkiriza eddibu lya maama okuvaawo kati aliggala na mwana. Tupaayo. Oluvannyuma ennaku nga ziyiseewo bwe zityo ntonotono. Tudde eri mama Prosi. Mama Prosi ye mwana Prosi eyakwatibwa. Aliwo n'abirowooleza mbambi mukazi wattu tabitegeera. Wazira ajjukira engeri gye yasangamu muwala we n'amuzirikira mu ngalo. Kavulumba n'ekiregeya nga bamaze okimutuusaako. Kati aliwo n'abirowolerezaamu. Egenda maaso kati kyezibeera zireeta Tina ajiwa Mapros. Kale bambi twakutegedde. Odiro ki omwana abantu abamukutte ne bakuwa obusente obutono n'obata ne bagenda. Muwala okyali muto bino ebintu tobyeyingiza. Kati nga muganga gwe mwana gwe okyali mwana muto bino tobimanyi. Nsonga. Zino ensonga za kikulu. Gavumenti bantu bameka beekwata n'esiba ne babata. Gwa bulisa maanyi ne batamanyibwako yadde amayitire. Eyo nayo nsonga. Naye gwe ekyo kikwasa ssente okugijja ku muntu yakutte omwana wo. Tolina ky'omanyi mu zino ensonga. Nze emitwalo 2 ge bampadde gakujjanjaba mwana wange tolina ky'omanyi mu zino ensonga. Abanatutusangako bulisa maanyi nga mubata. Kati nga mugamba nti ffenna banatulisangako bulisa maanyi munaabajjangako ssente nga mbata bagende. Ndi eri mukomera nze njebeyebero. Kati bo bavundira eri mu kkomera nze nomba nfunamu ki era ezigenda okujjanjaba omwana ngenda zifuna atya. Bwe basiba nfuna ki? Naye ekyo kyokoze mama Prosi kibi era kimanyi ojja kisasulira. Ate ekibi tekisobola kugenda bwekityo tekisasuliddwa. Nako kamanyira bumanyizi nina ebizibu byange. Omukyala mama Prosi yakutte emitwalo 2 ne bata abakutte omwana we asobole okugenda maaso n'okulika nga ensonga tazongerayo. Patrick dali mu nnyumba. Kakati tudda ku mama Paatu. Ono bwakuba asingako no wa UPDF. Oyo omwana mwagala. Banayi mwana gwe mwana wange nzi mwagala oyo. Mwana ono ansobera. Tagala tula wali bazadde be. Kakati ku olwo tata Patrick yasibako awaka. Banayi ekirabira banenviiri. Mwana wangu. Ofunangako obudde. N'osibako awaka n'omanya omukazi batya bw'ayisa abaana bo. Kyafula bunanjogeza. Ky'okalaba banaye bw'ofaanana nonanjogeza nako nti no Patrick mulabirira bubi. Tunula eno nze ggwe. Laba laavu eri ku Patrick taata bw'abaawo. Okusaati. Laba ekisaati kyonna ne Patrick.
yenyini lwaki tojjayo ku ngoye nene Patrick olimba mama wakuolesa buli kiseera newesiba mu ngoye zonna ezirimu ebituli wala bulungi kyokka bambi alina obwala obulungi lengera laavu bw'atyo kyokka Patrick nabadde ngambye okusala ku njala lengera laavu eri ku Patrick ng'agenda mu maaso n'omusala ku njala Patrick biranga negweobeera ebikozanya lwaki tobeerangako wali maama wakwagala bw'atyo n'olyoka omulekererawo n'obeera eri mu kuzanya si bwekiri olina okubeera ni wali maama wo obiirako wali maama wo bitabo musomeko mwenna oleete ku bitabo musomeko mwenna naye n'ozunga n'omalako ekyalo kyonna kyonna nange nalina omuzannyo naye nkubulyeko maama Patrick nange nalina omuzannyo nze nazanyanga nga n'okulya waka nkwerabira nga maama nnoonya bunoonya kati Patrick wakola ebyo kati Patrick olwasikidde bikolwa byange kumbe Patrick bamulagako akolaavu nga taata waali taata naafuna essimu bankubira simu olw'okuba lwakisaako kati nno bano bakuba lwakuba sigenze ku mulimu kamalo bakwata taata abaana nga avaawo agenda akwata essimu yaako ebigalo ku manyoko kiringa ebyamuwa bitwa kyonna kyonna kiwunyanga ekivundu ku manyoko kikyuma kwata geetu ne bamala ne bamutta babakwata kakati tudde eri tina afa nnyo ku nsonga z'abaana aba ku kyalo kuno pane abakwata geetu bamala ne babakwata kubanga bamutta okukikiriza nti abakwata prosi nabo babata kati Rosi ng'abuuza ye bannaye nga bakwata bati oyo ng'ate omwana gwe bakuta naye babatadde naye kakati kyeneebuuza kati ekyo kindeetera okwebuuza kati nga ebikolobero ebyo ebituusibwako tunafuna tutya obwenkanya nga babitukola babata buti kamaama nga katandika okukayana n'embeera zaako tunafuna tutya eddembe nga batukolako ebikolobero bwe bityo bamala ne babata buti bwe batyo ne bagenda nze nga batugendeko ku poliisi nonyeza makubo kubanga buli poliisi wali yakwasaganya ebyeddembe ly'abaana kati ogamba gye babadde babasibidde teyabaddeyo kati Rosa agamba ekyogenda ku poliisi si kyamakulu kubanga buli poliisi eriko ofiisi ekwataganya eddembe ly'abaana gwolowooza we babasibidde poliisi teyategedde musango gwe baleke babajjeyo aba bakutte polosi oba tugendeko kugombolola mukazi wattu bino ebintu byamutamadda bamuyingiza dde ebikola byatanaba kuyingiramu kitaawe mwenyininyini amukabasanya amukabawaza awenkanya buganye era ng'alabira ddala kenge nveeko n'okugira ku mbaavu kiringa kimu muwa butwa ate kyanagwe sikwagala ate sembere eno kati ongangalampuliranga nja nakulungira lumu obutwa nkutte obugwino gukiringanga enga ekigato kyente nze sikwagalangako bukyanga tata wandeeta mumaka gano njula kirungira butwa nekifane nekivaawo omwana oyo oba omugiddeko obwobusungu obwenkana obwo kati olwo bw'aba yasanzeewo mujjawo oyo wayisize wati omwana gwasanze akuze ekyenkane kino bw'asanga mujjawe kati no taata amaze essimu akikala naye Patrick ate Patrick olina okubulira mangu kuba kitawe wakulabira ng'okaaba abadde ekitalina tabu naye omwana ono alina ekyejo ono kati olw'okuba alaba atuddeko wakati eno taata ne maama ekyejo ekituufu omwana walaba taata we maama we aba alina okukola ekyejo kyonna ate nga sikiwakanya kasita taata ne maama baba ono n'aziimuula kikyatakuwa embeera akuwa oleza abasajja mufuneeko obudde muddekeko awaka nga tebabasuubira mulabeko engeri gye bayisa abaana okimukuza ate omanyi nga gw'omukuza ekyejo ekyo olwesoloso zemulumi omwana ono gw'omukuza ekyejo lwaki temufunako obudde babadde okomawo sanga 12 n'ojjako ku 6 n'obaako w'olengerera sigambye nti buli mukazi ali awaka nga si yazaala omwana ebyo byakola naye abamu ate era bambi babikola omwana ne bamalako eddembe lye ery'obwebange kitulugunya obwongo bw'omwana agenda okulanga ebirowoozo by'alina si birungi kati ng'ono ontakusobola kulanga ayagala abasajja oyo era buli musajja yenna
ku myaka eyo gye bamutandikizaako ebintu ebyo buli musajja abaamulabanga sitaani aba alina okubeera ng'amulengeranga kitaawe bino bye yamukola. Tosobola kukula nga olaba ebyo n'osobola okufuna eddembe maaso. Kati mukazi wattu ng'ali wano ayeza ku ngoye ze n'eza kitose kiwitini bamuyita Nsubuga Shina Gloria original names. Tulaba eddembe ly'omuto era nga mu bufunze eno si ye sinema gye baali badde bakunyumiriza obunyumiriza kyenkana buli maka yaali baddemu nga buli woogira oteekamu n'olabako kubanga buli olaba ku kintu obaako engeri gy'ojjukira engeri gye bakikwatamu oba oluusi abantu abamu bakola ebintu nga tamanyi nti kirina engeri gye kinyigirizaamu. Kaakati nno ye Senkulu Malevu ye taata wa Rose yakomawo okusanga 7 osooka ojje n'omunda njagala kuddayo kubajja. Yali mubazzi kamaama kasita kamulaba nga akomyewo ne kamanya nti ate lubadde. Ye Malevu gwe Rose simanyi bwe kugambye nti oyingire munda towulidde kyankwansa nina ebyokola laba kagwa ensonyi. Rose ale munaye ataagaane era yamanya nti n'ogwa leero kale bulijjo kibadde kibaawo kiro naye bigenze bikyukamu kirabika n'emisana bigenda tutandika. Agenda ngaera bambi agenda ku kibonerezo nguwa ekyaddirira. Kakati tudda ku Patrick alina kitaawe amwagala nnyo wabula kitaawe yawasa omukyala omulala oluvannyuma lwa maama wa Patrick okuba nga takyabeerawo. Nga ne bw'omanyi ebizibu ebiri mu bufumbo Morini Nantume yagamba nti ebufumbo kiyungu abamu abatya omukka bagira ne bagenda. Kati Patrick maama we yagenda so nga n'omukyalo ono kyekimu naye kyaliko ngeri gye bibadde bya misana mukazi wattu kimutuuseeko ng'alaba yafuba nnyo okwerwanako era okukakana engoye yasigaza bulere yikakomawo atina komawo mukazi wattu katono bamuleke bwereere engoye bazikutudde kati nebyekiro bulijjo aba yeebase ne baswama muswame agenda okugira nga kiwedde naye kati kino ekyemisana era nga nebwa owulira nti no kya misana yafubako nnyo okugenda maaso n'okuleka nga yeerwanako engoye si yasigaza. Yagakaaba mukazi wattu eddembe ly'omuto ye sinema egenda maaso kati ebyo ne byonna abigumiikiriza lwa Baby Whitney ono. Baba taata abadde akwambulira ki ate kibadde kiraba tewali kamusanga ano ng'akaaba ne yeefuula atakaaba naye nga n'okumwambula kabadde kabirabye. Sirikaawo wamma sirikaawo ennaku omwana gy'agirabidde girabe gy'eri laba otwako otulaba ebizibu abakyala mubengako ko n'okugumiikiriza okw'enjawulo singa oba okyadde awantu n'obeera ng'ozaddewo kubanga obeeranga mukyala akyadde obukyazi bw'oba omaze okukyalawo n'ozaalawo fuuka omukazi akazaawo wafuuke ewuwo naye buli lwogenda maaso ng'osaasaanya otyo omusaayi bw'ogutyo ate ebiseera ebisinga muguleka emabega. Bwe muguleka emabega omusajja atalina option ndala okugyako ogenda maaso n'okuwasa ebyo ebiddirira ku baana bamwe. Tewaliwo wateredde kiri awo laba Malevu ogamba oti ate wali kumba Malevu ayagala maama Patrick ogamba ki maama Patrick kosesaako ndaba nga bakkiriza ensonga zange kayina olaba ogusajja ogukiru guno amakago gakulema olyoka ofugenze aba Malevu bakunyumizengako bakana muwalawo wanki
amawulire gabulikika omusaza asera kiro ne bamutegeera emisana. Taata Rose amawulire ku kyalo ategedde nga bagamanyi. Kakati nga tudda ku Patrick tanaba kutuuka kusitula bidomola 2 ebijjudde. Bwabisitula yenayina bwazima era alinganga zino zifanga eziweddemu amafuta. Kati ziba zireeta Rose Patrick ng'okaaba bidomola bimenya. Kati gwe walese byaki byotasobola situla. Baba yagambye ekima ate nga nkima 2 okuva bakiri nti buli omu alina ebizibu bye lwakuba tebyenkanankana. N'amuyambako lwakuba ate ekyono kyo kya kikulu nnyo ekya Rose. N'amuyambako basobole okugenda. Jajja ekindeese leero tulina kampani yaffe gye twagala okuggulawo. Banange bandagiridde tinje neebuzeeko ku bajjajja. Wulira tudde w'omukulu amanyiddwa nga Bidandi Abdunuru. Jajja wano wesi atwafaayo wano wozze okuva bwe kiri nti oyagala kwebuuzaako ku ntandika ya kampani. weewaawo Si weewaawo tofaayo. Ye jajja weewaawo. mwobeera wano si weewaawo Si weewaawo weewaawo. nkwateko N'asooka amala okumansulamu gute olumansulo. N'asooka anoonya olumansulo ne lunoonya netiwaaka olumansulo. Sigino muzukulu Jajja ensonga ejja kukola kati muzukulu ekikuleese kijja kukola ate olyose n'oyanguwa. kampuni Bw'oba oyagala okutandika kampani ebizibu biba bingi. Kati jajja lumansulo leka agende maaso n'okumansulira emikisa ya baasi. kaakano kyolina okukola kimu nze siina ddagala nanyina amaanyi ag'enjawulo. Jajja weewaawo tagaba ddagala. Jajja weewaawo ogenda kubanga buli saddaaka gy'oleeta akozesa saddaaka. ekola Buli saddaaka gy'okola nga bizinensi etambula. ne kampuni okubanga ekola si weewaawo Si weewaawo. osooka okuleeta omwana omulenzi nga si mutayirire. Ate ye saddaaka zo zitandikira mu bantu byente tonyumya. Genda ononye omwana omulenzi atali mutayirire mumula nga tebamuumudde ku kutu omuleete wano. Si weewaawo. wegendereze nnyo Ate weegendereze nnyo. muleeta Ofulaba nga omuleeta wano tofuna buzibu. ensonga nga Kasi twatuuke wa jajja lumansulo. Jajja lumansulo n'anywamu omusaayi bw'ati gwe eri bizinensi ng'oyoola muvi. milioni 15 bozi Wano nina option singa oba tosobole kufuna mwana okwata milioni 15 n'ozimpa nze ngenda neekufunira omwana. Si weewaawo. osobola ki Kati ogenda sobola ki ku byombi? ogenda munoonya omuleete Omwana onaamuleeta oba oleeta ssente. sente jajja Jajja ngenda leeta ssente. kati olina okukola ozeeko nammeka Ozeeko nammeka? Jajja lumansulo akolerawo. tulina okikolerawo Kubanga tukolerawo weewaawo. Si weewaawo. genda nzireete Jajja kangende ndeete. leete kati kirina buzibu yeyanguwa yeyanguwa Egenda maaso. Oyinza okusanga ekyalo ekimu ne weebuuza oba kyo tekifugibwa gavumenti ya Uganda mu bitundu ebimu ng'okumenya amateeka okuliyo baakafuula abaana baliwo naye ng'ate bakikola nga abatamanyi. Kakati tukuleetedde eddembe ly'omuto mu kyalo ekimu tulabe ekigenda maaso. Mama Patrick agenda okulengera Patrick afunyeyo omukwano gwamuleetera ku mazzi so nga kiri Patrick ali ku kibonerezo. Siyera na Patrick bulungi oli otya? Gwenyaba wandika juice n'amazzi mu bijja. Gwenyaba ani yatandika okuwandika ano okukima amazzi awaka? Patrick musanze akaba nga bimumenya. Sebo tolya mmere Sebo gy'oli eragawa? Kibadde manyi wano olyanga kisokomesi n'olyoka okiraba emmere eragawa ate jaba n'engulumba naawe agira engulumba. Mama Patrick kati gwe Sebo njagala okulya bulungi ogenda kutandika okusena amazzi wano sikia dulawo ogijjuza oba n'obujiko bwona obusene oba n'obujiiko bwennyini bwe tunywesa sukaali obusene ani gwoleetako okumanyiira kiraba ekinwanga nnyina waakyo
tayaleta amalala gano ne bagayiwa tebagabaze kibonezo kizeemu kuva ku pipa paka kajiiko akasola sukaali awaka malevu kumbe malevu gyayitidde ategedde nti ebikolwa bye byategeereddwa gwe kaloozi omanyi ng'ogenda onjogerayogerako ebigambo ku kyalo kuno nze n'ogenda onswazaswaza okimanyi nti ekyo kintu kiswaza oli musiru sokera okukuba embooko gyo alakuba egyabagutta wano taata nze simanyi abakumanyiira kakati kyakola kyekiswaza oba okumwogerako kyekiswaza nze va ku muno kano yitawo gakulibye kulirana emyaka gyo gituuke yeye lwaki nereganga muntu nabajjayo omuggo ekikumi komawo wano ngayo ani gweswazaswaza ekikolwa kyakola kyekimuswaza oba okumwogerako kyekimuswaza ebigambo byawulikise kati Rozi yakwata ekkubo naye kale olina olugambo tina okimanyi taata abadde anzita awakambu nze nina olugambo ngenda mwogerako kati agamba nti kyasubira okuba nga kyenamwogerako nakinyumizaako gwe wekaweka sirina mulanira gwe nali nkigambyeko kirabika naawe ate nobaako boogenda maaso n'okuleka ng'oyogera kati nze ogenda kunzisa awaka okimanyi nti nze siddayo awaka tina ateeka okuba nga naye alina gwe yanyumizaako ekirese emigeme babuleko nga giri sina misiikeko wabula mibabuleko ng'abaggalira mu ffumbiro bagaye tebaddayo awaka nga ggalawo kyesimanyi nanyini kibonerezo bwakusanga nga gwoggalawo ng'ate oli musayizi bweti ekibonerezo ekyo oba tokiyingira oba soliwo akuyingira kibonerezo ekyo egenda maaso yala twabe kyekiddako kakati tudda kavulumba ne kiregeya kavulumba yekigundwa baasi kiregeya erokitoyo njogera kumanya ageeka mwana nefala alo jaja wewaawo nayingirawo kumbe bebakutula diiru zino ez'enjawulo ku kyalo kuno neetaaga mwana neetaaga ki njagala ngaomwana simukomole omwana atayiwangako musaayi simukomole tebamumulade okutu okitegedde ye mwana gwenjagala kitegeeza njagala mulenzi nga mulungi siwewaawo ye jjajja weewaawo bizinesi amaze gigaba era ye neyeemakulawo mwana yodiru weebe wedde nze mba maze kati ono alidda ddi ewaabwe Sudaani oyo kiregeya nga yembeera yeetyo wete diiru zigwa bugwi mwana kati tugenderewo komisioni nabadde ntambula nga sisanga Patrick yeba naye ebyange sooka bireke nabadde ntambula nga sisanga Patrick mwana gwe Patrick ng'akaaba nga kamenyeka bidomola bikamenya n'ennumwa wakataasiza iye kamuyambeko konze kamuyambeko keka nga manyi mama wagenda sanyu natuusaka nga manyi mama wagenda osanyuka naye omanye ekyaddiridde banange yatabuse yabadde agenda nakunkuba omukyala yatabuse naye webuze ye Patrick kakati ng'okutabuka sooka oleke nzebe nawonye mbuza Patrick ki ekyamutuuseeko teyakomye namuwa ekibonezo kyakusomba pipa yakubye oli getulese n'agayiwa n'amuwa ekibonezo okukima amazzi okuva ku pipa paka ku kantu akasobola okutereka amazzi nga ke kajiiko akawaka kati eddembe ly'omwana ligenda kuno naye kakati mama kale baba nga bali ebikolwawo ebityo eddembe ly'omwana ligenda kubaawo litya tukole tutya ekyokukola sikimanyi mazima nze nange gwobuuziza ndi muntu mukyamu ku nsonga eyo omanyi ekyalo kyaffe kyasukka okuvuluga eddembe ly'omuto abaana ne ku buli kyalo tujja genda okimanyi nti buli kyalo oba buli gombola kubaawo alwanira eddembe ly'abaana abaana bangi abatulugunyizibwa
kakati mukazi watu agamba leero wagamba ogenda ku luli ku poliisi neŋŋaana bwekuba agenda wa mukazi oyo gwogamba akulira eddembe ly'abaana kugombolola leero nja kukkiriza tugende kakati nga wayise ebbanga bwe lityo ligenda litambula tudda ku mukyala eyakwatibwa bambi kaprosi ndaba prosi ogenda okufuuyisa prosi bino byafuuyisa mu bulumi ate obw'enjawulo obw'ekitalo prosi akunkumula musaayi prosi yakosebwa prosi yali alina okufuna obujjanjabi bw'enjawulo era ye mama yakwata emitwalo 2 n'agakwata n'agajja ku bavubuka bali abakwata omwana we ne babateera kati bo bateyeeyabute batayayabute ku kyalo kuno naye nga ye omuto ng'ovudde ku kyobwongo nti bwayonooneka kubanga ekyo tekisobola muva mu bwongo naye ate ne mwennyininyini tawonanga anyigirizibwa awulira endira zimuluma bw'afuyisa afuyisa musaayi mukazi watu n'okutambula nga yeegoledde takyasobola kati n'abaakikola baabano bali mu kugenda maaso ate nakwagala kukola bikola bimenya amateeka birala mwana nze sigenda kusooka kkebeera nze mpulira nina obwavu mwana tewaliyo kyanzija juba nga kujja Uganda akunoonya sente ozokitegeera ekisala maaso kyenvaawo nakyo babatumye abaana ati ne ziba musoke mujje Jemuli mugamba mutya Jemuli soka kakebera waliwo ndaye tebabuumula matu kati biri ebirala tugende tubikobererere munda nga jjayo katambala ka kalifomu nga bayoola baana b'abandi nigina ye yawandagala okulaga nti nannyiniyo atwaliddwa tudde eri mama prosi ensonga mama prosi zaawa ntuufu naye nafu nnyo eziteetaaga na kuwuliriza kale entuufu era naffe tukiraba nti bibaayo naye ate eba nkyamu mu kugenda maaso n'okuba nga gw'ogikoze kyetaaga n'obeera ng'ogiwulirira wala nga tetuuse ku ggwe yono mama prosi ate nga mu byalo ebintu ebyo bibaayo nga ne poliisi ziba zimanyi nti ono emmenyi w'amateeka nga ne kwero si bamumanyi naye ekibi mu byalo ebaayo mwana wa maagundi okwate ku mwana wa gundi ssebo kasulo n'amuyitako otya kati laba bambi kakazi kattu tekakyatambula kegolonga bwegolonzi prosi ate nga weegolonga mama ngenza ofuka nfusa omusaayi bannange bana erabizeemu temanyi kyengenda okukola olira treatment ogenda girawo ebikabikako ngire nga nfumba ebidagala byakamunyawuli baasi emitwalo 2 ge yalya ge yeekwasa nti gayamba omwana kamunye gwanoga ku ttale amugula mitwalo 2 kamunye amugula mitwalo 2 tudda ku be baakutte era bagenda okuwa jjajja beewaawo genda okulengera bali wano bamulinze yatambulanga mandwa kati bamulinda bali bamanye balina omusanga bamukwase maali ye naye asobole akola ku kyokusasula balabe nga beemakulawo abaana babakubye kalifomu tebanaba kudda ngulu era bo bano bambi be bamu kubakaguddemu bagenze bakebera obulungi nga sina basale abaali suitable for the job eno egenda maaso tulaba eddembe ly'omuto ekutusibwako MK video center wali eri ku Majestic Plaza level 5 edduka namba 8 ensibuko ebina Uganda genda weesubulya sinema ezifaanaganako bweziti nga balinda ne balinda abaana kalifomu akyabaliko bawo wali wano jjajja weewaawo najja weewaawo mwagala kudduka agenda olaba baleese emaali 2 n'asooka ajjayo
olumansulo n'amansula wano kamansulako kalifomu n'akavaako baleese obwana bubiri jajja lumansulo jajja omulimu mugukoze naye nabatumye omwana omu nabatumye omwana omu si weewaawo abadde kikana we nagambye omwana omu ate muze mulesi babiri ani abakutte fena tukutte jaji kati ani akutte gwe ngende kusasula fena tukutte kati ekirimu kyakusasula kati obwana mu butwale gye tubusalira nno jajja lumansula agende amale okumansula mu byayagala si weewaawo kati nze bwe nemakula mba n'ensobi emaali agisiimye era yabalagira bagitwaleyo gyegenda okukolera omulimu gwayo kakati waliwo yadduse ekibonyezero yadduka awaka yaganye okuddayo kyesimanyi nti okudduka kikuwonya musango yalemedde ewabattina golaba bambi mukazi wattu mwana muto ebintu obimaze naye ebintu byasinkanye byasooka gye emyaka gye baneezi nekutezaaka kati oyo aba alina okukola n'ekitimatima ekyakyawa abasajja era nga nekuba kufumbirwa bwe banga mbeera yeerese nti aba alina okufumbirwa byampaka abaza kutuukiriza mukulu tosobola musanga ng'ayagala ekitonde ekisajja oyo kwekyo ekiba kijja kimutuukako ebyolaba awaka nga okigamba gwe ne bw'okola ki kyova olaba nti omwana yali badde ali very protected paka lwakola tuka okwesalirawo katonda yakola ebintu bino nga bya steps omuntu buli wagenda nga akula buli kimu kigenda kikula munga obwongo ebirowoozo na buli kimu senkulu marefu akakati gwe nyambo soko gye wano kibeera ntaata watandika gye okusuza abaana bange nyabo taata Rozi soko kakane nze bazze bokkano nganzika ng'ekisajjako sikwagala okuba amanno sirika kalayo kwogera ebigambo ebitali byako emubiri mbagala waka laba amalevu ate gwe siddamu kulaba ewange okugjako ng'olina nawe ekyonoonyako munoonya ogamba mbuno kakati mbuno mulina kye munoonya alo yatono kyogerawo naye era bw'omansukirayo n'akusanga buzibu buba buzze kati ku kyalo ogenda okuwulira ekirango nga mawuggulu akiyisa n'akasaati akamyufu era alabe ku mwana ono akwegayiridde ekirabo nakikwasaako ebikono mawuggulu ng'agenda maaso n'okulanga ku kyalo omwana yabuze omwana wa mama nantume alanga omwana we amanyiddwa nga Deriki yabuze eyabadde ayambadde akapale akabbulu n'akasaati akamyufu nkale ng'agamba nti era alabye ku mwana oyo agende ku erosi oba amutwale wa mama nantume ekirabo wakukwasaako mikono ebiri lwakuba abalanga ebiraba oluusi oyinza okugenda n'akuwa ebbaafu nga mulimu amazzi era tosobola gisituza mukono gumu aba takuwadde kirabo tugenda maaso laba pulosi embeera bwe yakyankalana kakati ku kyalo okwo kwaliko kakiliniki omukyala waagira n'afunayo olukaaga n'agenda n'agulayoko ku bukeerenda bw'agulayoko ku bukalenda neeraba omwana bwafaanana kati tugambe nti yafunamu nnyo okufuna emitwalo 2 ng'eyo yembeera omwana gy'alimu bannaye naye omanye ekyalo kubaako era obitegedde ku kyalo kuno kumbe tugenda okulengera nabizibu
ngaze ne mukwano gwe Tina nabizibu nga bayita abeeno ye nabizibu Rose aze ne mukwano gwe Tina Sierra Nyabo bulungi Nyabo muli mutya Twanji Banyabo tutuse ku office nga toliyo ne batwagirira mbu wano ewaka yegwe akulira eddembe ly'abaana yenze wamma yayina eddembe lingi kyovola era omulaba nga wanjawulo yakulira eddembe ly'abaana nze bampita Rose nze yenze Tina Banyabo mbadde mugamba mbayambe ki anti yatandika na kibuuzo batwalako ku budde noyita mugombolano nomanya abaana engeri gye bayisibwamu nazaako n'okukudaala nti gwe olya buli ssente nodda eno n'okudaala ono yakola kugombolola ng'akola mu ofiisi ey'eddembe erirwanira eddembe ly'abaana naye yo yeddira bweddiza eyo n'atuula abaana bayisibwa mu mbeera ez'enjawulo abaana bakola emirimu egitakwataganyizika bakubwa bakola ki abamu bakwatibwa ne bakitaabwe kakati ekyo nannyini kyo si yakyogera akigereza ku balala ensonga ezo nja zikwasaganya naye munaye mbeera bize Nyabo bwa bize bugenda kukoma ddi mbadde ninza akaseera akatuufu nga ke kadyo kalinda ka bbulu ka red tubonyaabonyezebwa abaana basaddaakibwa ako takoogera nti nkozesebwa kitange naye agamba nti abamu bakozesebwa bakitaabwe mbiwulidde kale era nga naye bummanyi ofiisi zinfuula bize Nyabo baatuuka dde okufa lwakuba Katonda tannaba bakowoola baako byokola ofiisi omanyi abantu abaweera ofiisi zino nze munsobera bwe bamala okuwa ofiisi kati olwofa oba ofuuse omuntu wa waggulu eri ffe bano abali eno wansi b'olina okutuusaako saaviisi otuyita abantu ba wansi ye mukyala bwawoza omanyi ofiisi munange enfuula bize ennyima n'obudde okujjako eyo wansi ndaba ekiriyo ku gurawundi mwe muba mufuukiddewo abantu ba wansi so ng'ekiba kikweseza ofiisi ng'eyo kutuukiriza nsonga ng'ezo era bano abantu ba wansi senga baali badde tebabaawo ate gwe ofiisi wali badde ofuna yaki buli muntu akola omulimu ogumusasuza okusobola okulaba nga tuzimba eggwanga kubanga lino eggwanga lyaffe lyali lyaffe nakati lyaffe ate era lirisigala lyaffe akana kamugambye eggoddeyo okulya ssente kunyirira kusibanviriza enkana ggwe kati bwe bavaayo naye nze ndabye ngaoyo omukyala atali sirias oyo anaakola ku nsonga zaffe oyo kyokka Tina nkubuulire amazima nange simanyi engeri yenenana gy'abadde era naawe olaba kati alina buzibu kyasobola okufa ku nsonga zaffe oyo kati agamba ngeri gye tukubye ejjinja mu kisaka tufune obudde tukuŋŋaanye bannaffe twekunge naffe twekolemu omulimu ngaffe okulaga obutali bukkaanya oba butali bwenkanya obututuusibwako ku kyalo kuno ze mpulira nkoye taata wange okumalirangako eri ekisajja beekubiridde enduulu abaana ababiri bano okuli Rose ne Tina kakati wulira mama Prosi yayita ofiisa omwana wange agenda kunfaako ofiisi omwana wange agenda kunfaako ddamu okwata agasajja agakwata omwana wange naye Jabo nakwata bulungi abantu nze nakwata bantu gwe lakini bwegiri bantu doota gwe bagiri kuba mitwalo 2 okwata bantu bata kakati ite bakwata atya omwana wange agenda kunfaako ofiisa nze omwana wange afa nze kyembadde nsaba ddamu okwasaganya ensonga ze nze ofiisa njagala oddemu okwata abasajja mpulirwa bulumi naye mwateesa dage ziwulira bulubi wadde tebwateesa bakuba bitwalo 2 kukwata kubo genda kakati the file is closed. How can you say that zile bukwate bantu very impossible.
kuddamu kujjako ng'ate obitutteko obudde buwanvu n'ogenda mu kkooti. Awo kujjako ng'ate ogezeeko walala nogerako bukooti nogerako la walala wange tekisoboka kubanga ze wange ofiisi yakilozinga nsonga eyo. Ofiisi omwana wange kati afe gwe toli muzadde nze manyi nze bazadde nze manyi ndi bazadde sasula naye kakati you paid off bakusasula okwata sente z'ogenda kakati zira bwekwataganya sina kyengenda kuyamba n'olwekyo nsonyiwa sina kyengenda kuyamba. Officer Tamale Frank director wa sinema eno ye muwandiisi waayo producer waayo Tamale Frank akolezanga afande ovuddemu bwotyo malaga zisonyiwa kakati tudda ku taata Patrick yeno leero nga wakyafu ali waka gwese obwedda nkunoonya ye mama Patrick kiki mwana wo nze jano omutujjuwo kiki ate nabokiwulira kale mpulira nkikoye yamubuuza oyawukanye n'okutegeerako gw'oyinza otya okungamba nti omwana wange omukooye nze nga sinaba kukikutira kukikuwa ku sowaani kukirya nze kijja wendi naye omanyi nnyabo nkubulireko sisobola kukikkiriza kuddira omwana wange nakeera enjala enzaala. taata Patrick yali tamanyi na kigenda maaso waka wano sisobola kujjawo mwana wange waka okujjako nga gwogenda nga ngenda wa ngamba muzijewo nze nzijewo mwana kati tukole bwe tuti nga bwe kiri nze senkulu w'amaka gano ate gana amaka gange gwoba ovaawo kale siina gyendaga olayika bw'ondabako amatu ompita puusi bw'onengerako enviri ompita kakapa ggwe maama nyabo okujjawo ng'oyagala nkikufumbira okirye kati bano baba batambula basanga mama Pros ava ku ddwaliro. Mapros embeera eri etya bweti naye omwana aganye tukoze buli kimu naye omwana aganye yena afunze munda bangambye nti omwana avuze munda yenna yeetaaga operation ne kati mama Pros emitwalo abiri ge bakwagakolamu ki zonna zigenze ku Pros loza zimala mama Pros jukira nagamba yamugamba katukusabire munaayo buli omu alina ebizibu bye emitwalo abiri yagalya naye galina kyegakozeewo mama baba Pros agenda fa bamuzike mukinya tagenda fa naawe baba agasajja nange agenda kunkwata kimama kifunye okweraliikirira kwatakuba nakusuubiza okukuma yamugamba tegajja kukwata kubanga nakusuubiza okubeera Golola Moses of Uganda nze kuluno sigenda kubeera Golola Moses of Uganda ngenda kubeera Golola Moses of Whitney yafuba okulaba nga akagumyagumya ne nga kyekalaba kakitegeera kati twala tulabe kyekiddako tudda kujajja weewaawo Bidandi Abdunul avubuka balituddewa balwa yejajja ow'olumansulo balwa yeetaaga baddagala ewuwe asaddaaka busaddaasi naye nga bikola kyeziva zireeta kiregeera ne kavulumba n'omukuulira enviiri bw'oziranga buli kimu nabooni jajja tusonyiwe tutusereeti ensonga eriwo kati ensonga eriwo nagulaba oli omwana gwe mwaleeta namulaba n'owokubiri namukozesa naye kati jagalayo omu ate nnyo kati kumbe jajja bali abaana batwalibwa tanabasasula nkitegedde mumanja kakati jajja etuba tukubanja nga sente ziri oyagala tukole guno omulimu nga ziri tezinajja nkuterekera muzzukulu nkuterekera abavubuka mwonoonanye sente nkuterekera weewaawo jajja ogwo gwekolere tusobola kwogera ku bbanja naawe tokole mugerufu bwavu jajja senga obadde otuwadde kati tesiko kuziiza jajja tuweko mbaterekera nkimanyi ate gwenja kukuloga jajja ndino olumansula olumanyi nja kumansulira eddogo ojja kweyambula ojja kwesaasaanira empitambire saala kummanyiira
Wewawo mugende mukola mulimu gunyuma. Munakola wewawo munakola. Siwewawo. Siwewawo. Mugende muleta omwana ono ntegeke sente. Diri wefa nakwata ku lumansulo. Alo kakati tudda ku mukyala akola kugombolola ng'akola mu ofiisi ekwasaganya ensonga z'abaana. Bwadde ono yatuula najjukiramu engeri obwana ngeri gye bwamubuuziza ebibuuzo naye nga tebwabubuuziza muyisa mu maaso wabula bwakikozeseza bulumi. Munnayi mwagala bamali tutta ku byalo tuggweko. Gwe nnyaba olowooza akaseera akatuufu ke kaluwa. Bannaffe bangi basaddaakibwa. Ensonga naddamu n'azitunulamu. Ekituufu akaseera akatuufu ke kaluwa. Naddamu azitulamuuko. Ekyo nze nkiyita kwekubira simu ne weekwata. Omanyi mulimu ensonga weekubira essimu n'osangako zi missed call. Gwe mwennyini nnyini weekubira. Kati yeekubira essimu ne yeekwata. Buli weekwata ensobi otandika okudda engulu. Ekikuyisizza. Kumba bano baadde bayiyizaamu nti senga tunaba tetufunye buyambi. Tusisinkane eri mu kiyumba. Baadde basazeewo bateekewooko olukuŋŋaana tabamiruka olw'abaana olugenda okulaga abazadde b'oku kyalo kuno nti si bamativu mu ngeri emu oba endala. Okitegedde mwandigenze kati genda otambuze buli mwana yenna owa pokopoko bamuwadde amawulire atambuze amawulire gasobole okutuuka buli ku buli mwana yenna nti waliyo olukiiko tabamiruka. Kati laba akaana kamaama ke baanoonyanga luli bwe bamala kasaddaaka nga bateeka mu kiveera kya bbulaaka nga basuula eyo. Mulambo gwe gusisinkanibwa. Omulambo gwe gwasisinkanibwa era ogenda okulengera nga basudde awo. Njala tulabe ki ekiddako ku sinema eno. Baba bagenda Rosie yalengera kiri kiki naye nga ndabanga ekiriko omusaayi. Awaayi tugende. Tuyinza okumala gagenda bwe tutyo naye ng'ate waliwo ekyetaagisa okutaasa wadde gwe otya omusaayi. Tusemberewo tumale okulaba. Omanyi natural eri abaana ababuwala nga bwalaba ku musaayi atya afunirawo ensisi. Tugende naye munnaye ono ye Rose tayagala kulaba ku musaayi. Lindako. Tugende naye tulabe ekiveera. Bajjayo atidde taagala musaayi era alingiriza eri wazira nga basembera okusooka okwetegereza lwaki ekiviira kiriko omusaayi. Lingiza kumbe netina ate atyayo Rosa agenda okukeberako. Trevor sooka ojje. Kiki? Tino tugende tusinkane ebyemmanga wansi mu kiyumba. Message Tina ne Rose bagambye tugende tusinkane eri wansi ku kiyembe ate buli mwana gwolabako mu myaka gy'obuto naye mutegeeze. Message etandika okutambula tusooka tulabe engeri gye tugenda okwesalira amagezi. Ate teriyo kisaasaana nga lugambo lw'abaana abato kubanga mu ddakiika 10 asobola okuba nga addusa ekyalo n'akimalako. Gwe kati Trevor najja jangu mala okuwulira. Abaana kuno okubonyaabonyezebwa n'okukozesebwa ebintu bye batasaana kukola kyafuuka eky'abaana baliko. Eri wansi ku ssaawa 8 bw'oleme bw'otatuuka mu budde olabujja kuba okigudde. Ate n'abalala bategeeze totumye weesitukidde osindisa asitamye munyamusubi. Kati Patrick wuuno. Patrick no y'omu ku bantu abalina okubeera mu summit eyo kubanga y'omu victim ku bintu ebigenda okulwanyisiganyizibwako oba okuweesezaako ebiki ebiteeso musoga akyeta bidduubo. Patrick ku mabbali eri mawulire gagenda baaso totambula kayima esaawa 8 eri mu kiyembe kakati nga nze benga kutuusizaako neefuba okulaba ng'ogamansa osindise munyamusubi. Kati eyo nga tuvuddeyo
tuddako ku mabbali eno wano waliwo amaka ag'enjawulo ye wali tata Shakira ne mama Shakira bawoza mwana waffe akuze Shakira ono n'agenda kwonoonekera wano mbadde njagala tumugabe ekyo kiveewo Mwana mukulu akuze agenda afumbirwe Kwonoonekera wano. aleme kwonoonekera wano okufunira wano mbuto nze njo swala zo mama Shakira bw'ayonoonekera wano gwayogerwako nze nsiba mu nnimiro tukulanye nno nakwasole wa 12 ndaba omwana gwe tuzadde kati awezeze 15 wuyo tugenda nafumbiza muyite tumutegeeza amawulire Shakira kumbe Shakira abadde wano nga abawulira era Shakira kutuukiriza mukolo kujja naye nga yali awulidde era yajja akaaba Shakira ekikumpisiza otuuse okufumbirwa tata kugina emyaka so afumbirwa nze nkitegedde oli mukulu nze nkuzaala si gw'ontegeerera nti olaba oli mwana muto nze kitawo akuzaala nze ndaba oli mukulu wulira taata nga lwaki nfumbira kugina emyaka oyagala kumala kunyenyanga ovakedo lyokomanye nti okuze maama ngambiraako naye Shakira akkiriza tatawo kyagamba okuze nze nno bampasa wano nga ndi wa 12 gwe nonsingako kati n'3 wulira nkwagaliza ekisinga ye taata amwagaliza ekisinga aleme nafunira lubuto ku lujja myaka 15 naye mwana wange sibazadde temukuze toyina 15 nze saafumbirwa na 12 ate abazadde mugyewo ebintu ebyo mbawulire nnyo nga mwogera ebintu ebyo byesikirizaganya nabyo togulira mwana ngato kubanga gwe wasomeranga mu bigere wasomeranga eri mu gyenkaaga osomera mu bigere omwana ali mu 2020 n'ekintu oyagala asomere mu bigere yeye yagamba osomere mu bigere Shakira yakaaba kati onaajuliriza engeri gye wasama amashakira ku myaka 12 ebyo byali byedda biri eri ku ssaawa zino mwana wani gwe ofumiza 15 era oba omutegekedde ki naye tofaayo kijabba lengera witini wadde baaba afaayo naye era waliwo keya ebeeraga nti no ebanja maama kimaama kikino wano kitudde kisiriikiridde kiraba ebintu omuntu omukulu bye yali badde alaba kati ensi yatandika kisakata kibooko ku myaka egyo 6 egy'ena kirigenda obuwezi 3 nga kirabye byenkana ki malevu musajja mubazi kakati goiti mwanyi taata kamwekanga numwekanga rosaluwa ageze ku luzzi kana kukagala kumanya likana bakumanya nti kati nataddewo ne ka training akemisana agala kuntegerera training efuuke ya kiro yokayoka ate nga nze mbadde njagala ku lunch wabengayo training gero munyondetera amazzi kati ng'atulwana alindako kakomewo ye malevu omujugirako mu kina Uganda ekimanyiddwa nga Naalongo ng'ayingira mu nju malevu ono oba yaliko ddogo tewali amanyi nga galawo yatukira kawitini tatandeka kawitini nga bw'okamanyi kati loza agenda okomawo agenda okusanga omwana akaaba tandika taata akana akakubira ki kumbe taata tagumikiriza lozi kudda ku luzzi bannange ni taata kagwa ensoni yakuba ku ndulu nga teri ayamba kyava jafuna omuggo ebisigadde byonna ono taata lekaiko n'ekisyamu oyo kati komona ekitundu ekyokubiri era nga genda mu MK Video Center wegulira ekitundu ekyokubiri ya sinema yaffe emanyiddwa nga Edembe ly'omuto
abadde Tamale Franka, Kigulu Abbas, Rokito Yo, Nsubuga Shina ne Namwebe Aisha, Mukasa Brian ne Jamila Zahara. Tusinkane emitunda ekyokubiri tumale okulaba ki ekiddako ne sinema eno efundikirirawa. Maliriza mbagamba nti mwenna mufube okulaba nga mukuuma eddembe ly'omwana omuto naye asobola okutuuka obulungi mu myaka egyezalirawo. Mubalage ekisa mpozi n'obukakamu n'okusonyiwako ebyo baba bakoze, mpozi n'okubuulirira tusobole okufuna society ennungi n'eggwanga lyaffe eriddako, kubanga abato gy'emiti emito ekiggumiza ekibira. Tusinkane emitunda ekyokubiri ate nga nakyo kijja kubaayo era nga kikulindidde wali mu MK Video Center, Majestic Plaza level 5 room ya 8. Tusinkaneyo mwera.